ku lwokutaano lwa wiiki ewedde olukiiko olukulu olw'ekibiina ki Democratic Party olwalitudde ku kitebe kyabwe ky'okuba Lintuma Road mu Kampala lwakyankalana okumala akabanga olw'abamu ku bammemba okulumba ekitebe kino nga bawakanya ebyali bigenda mu maaso. Olukiiko luno gye lwaggwera nga yali omuteesiteesi w'ekibiina kino Sulaiman Kidandala awummuziddwa ku mirimu gy'ekibiina. Olwaleero pulezidenti w'ekibiina kino Norbert Mao avumiridde effujjo eryakolebwa abamu ku bannakibiina olunaku olwo. Abatujju baatulumba ne batusalako, batuyira amazzi amakyafu, baawamba entebe zaffe, empapula zaffe ne baziyuzayuza. Mao atabukidde ne poliisi gy'agambye nti yali etunula butunuzi ng'abantu babakolako effujjo era n'ategeeza nga bwe bagenda okutwala okwemulugunya kwabwe eri omuduumizi waayo mu ggwanga. Awo wonno we twasinzidde ne tugamba nti kirabika ne poliisi yali mu lukwe kubanga abapoliisi baaliwo nga bakola nga ba Asha. Babayingiza we babafulumya, we bamenya endabirwamu za ofiisi, ne bamenya n'obutebe, naye twali bakakamu. Adumira poliisi mu kitundu ekyo oba divisional police commander ye mwenyini yesitukako yavaayo mu ofiisi ye nagenda mu kifo mu ofiisi za DP. Bwe yayingira munda ng'abadde ayingira munda waliwo abamu aba DP bayingidde naye okutuuka eri ate waliwo okulwanagana kubaddewo naye yakola ekintu kyonna ekisoboka okulaba nti abataasa bannakibiina abaakola kino. Mawa agamba babaddeko n'akakundi ke baatondawo mu kibiina ki DP nga bakayita DP People Power ekintu kyavumiridde. Forms eza kiragala si za DP. Tuwulira nti bazimba structure gye bayita DP People Power etamanyiddwa mu constitution yaffe. Ffe tumanyi People Power ng'omugendo si kibiina. Era tubadde tukwatagana bulungi nnyo nga tulowooza tukolagana ne pressure group. Tosobola kuzimba foundation yo mu compound ya munno. Mawera asambazze n'ebyogerwa nti ekibiina kino kyakkiriza okusemba n'okuwagira Bobi Wine ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga. Ono agamba DP ne Kyagulanyi buli omu yeetaaga munne wabula ng'ekirowoozo ky'okumusemba ng'ekibiina kirina kuva mu ttabamiruka wa ky'anaatera okutuula. Ffe nga DP tuyina constitution. Twagala kukolagana na buli mugendo kubanga omulamwa kuleeta nkyukakyuka. Eyo ye ansa yo. Bijja kuva mu kuteesa ate nga tuteesa ng'ekibiina. Ku bye yali omuteesiteesi w'ekibiina Sulaiman Kidandala, Mao agamba waakutwalibwa mu kakiiko akakwasisa empisa abitebye. Nti National Organizing Secretary Sulaiman Kidandala ajja kuyitibwa mu maaso ga Disciplinary Committee. Naye nga olunaku olwo terunatuuka era nga n'omusango gwe tegunawozebwa. Tujira tumusawa bali ekyo kye tuyita suspension. Era kye nninze mu kakiiko ke bagamba mbuno bagenda kuteekawo akakiiko akakwasisa empisa, njagala bantegeeze kiki kye nakola mu bukyamu. Bwe baba tugenda mu kakiiko akakwasisa empisa, pulezidenti yagenda okukulembera. Kubanga yali mu kuyisa olugaayu mu ssemateeka ne mu biteeso ebisalibwawo enkiiko z'ekibiina kino. Tutegeezeddwa titabamiruka w'ekibiina kino abadde alina okutuula ku nkomerero y'omwezi ogujja. Ayongezeddwayo ku lunaku olutalangiriddwa okutuusa ng'omuyaga oguli mu kibiina gukkakkanye. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi. I'll just have to say very, very little and keep